Chaotic Entertainment. Nze sagala kati ulira ebintu byongamba kamoga ontabula omutwe nze sikuletera nko kunene okushalo nze sikuletera nko kujja kushalo kunene kuzunga buzunzi kuvileta na basajja simabo nnyonyola mbo bibina byabami baso nyo sigenda kudai nesho jokolo jagumikiriza mu kubanga wiki edda ko nze mfuna soke malo kufuna then bivemo bato byagala ko ofuna chi sente oh Muterekane sente se ozijjawazo wayo mukuru mbu kambuzenga fala ozijjawazo oterekayo zompa kwempiti tenkanyira ngene fisa ko nintekayo kakati okufa no lwalero bokutandikana destiny lwe mutula wano awe manju wenjagala mutule nga nkulaba awe wenjagala mutule nga nkulaba ekyo ndoza tukiriziganyiza bulungi leka janti ngawe ugambye nyabo Kange kako naye muna mu banange nzikirize bwo kujya kebera mu kwano bye nabiye ey banange namwe
Asomba kumacha na asomba uleguro na haba ingila niba sinika nao niba kubagani yao niba luani lao nzenta sentaro ama nino okugula na haba kule niba mkwata matayi mpa senteza na agula na haba yukumi yesatu ya haba yukumi ha watu wa medi wagude mchocha yo tanuru ye njini na ye nze chinyambi yeko kwenye nyumba zani baba jazi kubama diri sabu chisela mpa senteza nge mchibichewe webicho ochitegela ogama konti obo musajja ayino mulimu oguli awonti akola ategerekika ali awutaina mulimu gwa akola kireresa ali awu oyimere inspector bayitu muyamba ninaje wa mchala wa ngenja legena mutiro mchala wange namuwaya mawulu nali ali ako naberawo oluna asaba kumizigo jino asaba okuveri pakero bwezibu leno najja ne tumulisa kati simanyo bakati yakuleso bakati mugena kulyanga chi obemere mugena kuji kutumanga be wa mubajibaletere simanyi soka chao wina kubera mugumu nsonga zonna kasozi tegedde nechirala simanyo biwa sente za waze mune sente kwa mubanje emyezi esatu ogenda kuzisasula bamugenda kutaliko toyinawo wina kutaliko koyagalia mu nyumba yange mubanje emyezi esatu tasasula ali azamanya bande bonna bakola nabo bajjawo ne bakubagana abali azamanya kasimanyi muntu kikachi gwala gwayagadde okugamba nti ofune simanyi wafo kichiche wabadofa na ye nza mu byonna byonna njagadde nkubuli embeera nga bweri bagamba ekijjomanyi kinyaga bitono togamba nti oba emmere babuze naye gwe nja kuyambako bwebanga mulemeddwa obuliddwa kyolya tofiira mu nyumba ojje wange mukyala wange ali abeera awo n'omunyonyola nti enjala enzita n'abaako kaakuwaayo n'olya kuba gwe mune gwabadde tobimanyi naye wazze buzi waluguddemu bugwe sima baakulabira mulabiri oba wabadde mweyagala okuva emabega tofaayo kiyinza okulema okuddamu naye kale kyonna kyonna kyekiri omuntu taasizzaako oba wabadde odibye budibi simanyi naye watomedde ekintu ntu naye kasito kitegedde nga bwe kiri tege ensonga gye mbadde nkugamba olina ky'obuuza kyonna nedda ssebo sirina tolina kale
bila mugumu naye mugambe nti sente zange nzaagala nenda kumugamba sente nti sente zange mugambe mumuzei kavuma yagala sente ze eh kale checho Tongo and always study stuff. But now, I'm sudden and immediate. Nanga bamboo no year and did you work? Now you get a big gambum gabi yitidif. Nay, it's so known. You have never been Nanga while you get Tabina Jungle known because we have died. You get on Ranawa and Annie Mega. Never does a man or ever Daleka look for. Almost a jungle while being gambi. Banake mpozinga betesezza naye atekyesesuubira omusajja n'angamba ono mwami waffe bamubanja sente mpitirivu bamubanja emyezi olunaku bamuwandikira ebbaluwa ave kuno yagaana yeewola mbwe enanero yagenda ewalandiro neyeewola nanje tinaagaana omuwola buli ku kyalo kuno buli omu amubanja kitegeera omusajja angambye ebigambo nga biyitirivu ngejjo mega bwe yabyogedde bwebiri Simanyi lwaki mpulira nti abantu bano batuufu kubanga ntongo mama newankubadde n'emmotoka y'ebintu yagana okutuuka ejjo mama namugubiddeko ne mubuuza mama kirisiana ngamba nga bwe twabaleka bwe bali paka na kati n'enkoko y'omuko n'enkoko y'omuko n'ebula mbadde nze nteesa buteesa ntongo twali budde wano ne tudduka ne tugenda Okay, bana tunaagamba twadde twaze kukyala tewali bajja kumanya twadde tuzze kufumbirwa. Ani atekimaiti naze kufumbirwa. Ogenda kuddayo kukyala utandika otya? Nti ate okulwa wano bye bizibu ebingi bye twereetera gwa wesimba mabanja gono omwami ono ogasobola bakugamba buli omu kunaakuma mubanja mega jeans wano nga mukanda sente epitirifu. Landlord yakugamba mubanja emyezi gy'atamanyi muwendo. Oyo omusajja gw'oyagala okwesimba mu nnyabo. Oyinza okuba omutuufu nagawo kale bwe tubigattagatta ekituufu kiri nti biyinza okuba ebituufu kubanga ono tasobola kujja nagamba kino tugambe nti batudde wansi ne beeteesa kitasoboka ate nga bw'obigatta bannange embeera zonna ezaali ku mukolo bano bakukuta onayita bano onaobulira olengera bakkaatiriza yagala ganda wano waliwo ekitali kituufu kale ne bwe tuba tetuzze waka ntongo tusobola okufuna abantu balawo onaayitundukira okimanyi bulungi eno twakajjawo kyetulina kyetumanyi okugjako eno ennyumba gye tulimu yokka nanzira ofuna booda n'ogaba bazzeeyo nange nze ndowooza byonna byonna nange wembigattagattamu omwana waffe ayinza okuba yalina obuzibu Mami wafai no kuzibu na echu kugenda tesi chua gira nyo. Naka uto ina chua utamanyi. Ochimanyi bulu unji. Intu mami wange mwaga la nyo. Nyo, nyo nga uchulida. Sisobo la mwaga. Ilanze chua kuduka si chua gira sisobo la genda. Gwabago ya gara genda. Zondika wani. Omwami w'omumanyi omwagala nnyo nga bw'okyogera naye waliwo ebitagumiikirizika mulekeraani bamusanze naani omuntu amwagala w'agenda asigazaani ng'omanyi lwaki afubye okulaba nga ntonga amugjayo waabwe amuleete wano kubanga naye anjagala kati bwe muleka mulekeraani atandikirewo ebyo ne byonna bibaddewo buli omu ayogera ki buli omu ayogera ki nga w'obimanyi abawulu balina bingi bye bakola kubanga tewabeera waaba wabula Ushitegeri, kati nze ntongo nzize. Ngenda kuwula omwami wange. Ngenda mmutuuza. Ngenda mmubuulira. Naga ojja kutyamu. Ojja kulaba nga teredde. Ebyo na byonna byebayogera ebintu ojja kulaba nga bivuddemu. N'ebyo bagamba nti ambo mmanje tezikola zisasule. Ntongo, sirina gye ndaga nazze kufumba. Omwami wange mwagala.
Kati olaba ono kyali wange kyenkana sente zonna nze yaziteekamu.